Abantu bayimirira ku kkubo n'olowooza agenda. Naye era nammwe gw'oli omulaba akutte ekidomola kyokka era omubuuza agenda agenda ku luzzi oba ajjawo waka. Gasoma newandibadde weefuga. Nedda era mwe abasajja ba takisi twabamanya dda kyova olaba nti tubakola ki? Oluguudo lw'Ekiteezi luno bali lukola ddi? Naye naawe ebinnya obiraba ogwamu bigwe olw'okuba olina wasiwasi w'abantu. Si wasiwasi. Wasiwasi. N'oluguudo singa lwaggwa dda. Era kyova olaba Singa lwaggwa dda. Singa lwaggwa dda nga naye mukyalinnya. Pi pi pi. Mama ogenda. Banda abo batwala abaana ku masomero tebalinnya. Batambuza bigere. Naye abaana bwe baba batuusa tebakooye. Mubawe entambula. Lwaki tomututteeko ng'okimanya atwala mwana ku ssomero? Ofiirwa ki bw'omutwalako? Naye gwe gundi. Eno emmotoka yiyo oba ya mukama wo? Mukama wo lwaki tomugamba? Ofaayo ki? Bwe sikutuusa ojja kukitegeera. Naye kalinnyira mmotoka okuva lwe waggyemu omusaabaze emmotoka etufuukidde ekizibu. Saategedde saaligirinye. Pi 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 pi. Mama ogenda? Ngenda. Weggulira awo sirina kondakita. Olwo oluggi lwo luyamba ki? Kale kanjje muggulire omanye oluggi olwo luzibuzibu. Kankugulire. Naye nene entebe yo nayo nayo sigitegeera eringa ng'eriko ekikyamu. Entebe zino za mu Kisenyi yaawo. Mama maama tuula kweno. Tuula kweno. Naye naawe entebe ogipinduula bupinduuzi. Entebe yonna mpanvu zo sigitegeera nagitegeera. Bino eno ya mu Kisenyi yaaki? Naye baba takisi baba batya kati lengera ddala omuntu atuula atya. Lwaluno lunywedde siigwe? Lwanywedde. Kale nkulamusizza maama. Kale ssebo naawe nange nkulamusizza. Kale nnyabo. Munaye nno nze nagituddemu bwadda. Naye omusajja bw'avuga bw'ayita abagenda ku luzzi bw'abuuza onoogenda oli agenda. Bannange. Abatakisi nze bantama oba babeera bakola Budde bw'okumakya abantu baba bangi. Hello? Nedda mugambe ebyo ebintu abitereezaawo. Owaaye onootusuula. Naye musajja. Yenna ayisa buli gw'asanga. Lwaki omala gavuga? Mwe gye mulaga. Kati bwe tuba tumala kubanguya. Obudde bwakumakya tulina okukola. Kwanguwamu ki? Nze katulya mu takisi tegenda tekola ki? Mpola mpola kanjogerereko. Gwe netiwaka yebula naawe sikuwulira. Nnyabo. Musajja. Sooka olindeko ddoola ngenda kuddamu okukubira. Ssebo obadde ogamba ki? Ongambye nsirikeko omale okkuba essimu. Kati njogerereko ku ssimu. Maama wali tutudde mu kisenge ekyo. Ate wano tuli mu kisenge takisi ya buli. Kati gwe olina okumpeeramu Naawe amateeka. tommeraako ndeka. Seetula gwe eddirisa toliggala. Ani ali amagi? Kasi magi. Ndowooza nviiri z'ono. Wabula kisajja gwe wandindese. Bakasi bamulira amagi mu mmotoka. Emmotoka yennyini mboofu eringa amagi kaakati ate ogyongeremu amagi. Ojja kunzigiramu wali ku Nansana Inn olutuuka ku Kikiri awo ku siteegi wondeka. Kale maama. Ye wano oba? Tweyongerako wali mu maaso. Mwogere ebintu bye mumanyi. Bannaaye. Era okuggyako okubonyaabonya wano nawali njawulo ki? Abakazi. Werindako. Okutteko mu nsawo yange. Ssebo so Serinda, okutteko mu nsawo yange ssebo. Nnyabo nze ntambulira mu nsawo yo. Bannange. Duleva. Duleva. Butu, kanje mukugulira. Anti lindako okunzigulira ssente zange siziraba oba nazisudde busuuzi. Maama ki? Ssente zange siziraba. Siziraba mu akasawo. Leeta ssente naawe obudde bwakumakya njagala kukola bintu birala leeta ssente. Anti teziriimu olaba ebirimu byokka ssebo. Temuli. Kirabika oba nzeerabidde wali wembadde. Kino otya olinnya otya emmotoka ya munno ku makya ku takisi nga tolina ssente. Mbadde sikigenderedde just zirabika zaagudde bugu. Temuli. Talina bye byaddala talina. Naye beera serious mukazi gwe omulundi omulala. Beera serious. Zinguddeko bugwi mukama wange. Tegedde mwe mubeera okutukozesa loosi zokka zokka. Fuluma fuluma genda. Naye olulala beerako n'obuvunaanyizibwa. Naye nze nkalabye nga kakayingira nga kalugezigezi katandise nakuŋŋamba simanyi nsirikeko kamale okukuba essimu wamma mu maaso wali kukikkirira. Awo awo jangu ogula oluggi lwo. Njadda bbali ate bayimirira ku pavement. Mmwe mulina okuddamu kwebbali kwe muddamu ebbali. Yala sente. Sokoleke. Nabadde nesingi 15 ebisatu biriri. Zina meka? 12. Anti ziba 15. Ati ebisatu sibirabo babya. Kujja kiteezi. Ebisatu byagize bitya? Bisatu birabika byagudde ndowooza. Nze leeta sente tozannya buzannyi wano. Mala gandeka akasente. Ani akuleka? Ani akuleka? Musajja kulako bisatu. Ojja kadira mu mmotoka y'ani? Siya mpa sente. Naye musajja. Nze sente ziba 15. Ati kubulako bisatu byokka. Ye kimanyi osobola n'emiso 10 n'oteeka mu bbanka ne bagamba nti mutwalo zimanyi 9 nga kulako 10 ne kibeera mutwalo. Tubeereko feya, tubeere benkanya. Ekyaki. Tubeereko Mpa benkanya. sente, saagala kunkosa loosi. Ono omukazi ezize zonna nga abadde talina n'omuleka. Kati kubanga okubulako ebisatu gwe kompeeza ebitundu. Sizirina bubeezi. Ebisatu ebibulako bye njagala. Nze njagala nange nywedde amafuta. Nywedde wali nga ate gw'olimu. Ono omukazi gw'otojjako yadde 1 ye tanywedde mafuta. Mpa sente. Saagala kayana naawe. Nange sikaayanye Ngenda bukayana. kwongerayo. Nedda musajja, nedda. Musajja nedda, tonzigalira. Tonzigalira. Mpa sente anti ogende. Siganye buganye naye siziri. Mpa sente. Temuli, temuli. Ogenda kumpa sente. Siganye Onompa buganye. wati ompe. Nawe ebisatu biri. Ebyaki bisatu byokka bisatu obyamanye mpa sente. Musajja tonkwata Mpa sente. Gwe, gwe.